Enkuba ekyagenda maaso n'okutonya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, era nga akadde kalipota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde wano ku Star TV emunyenye y'eggwanga, omwanjuzi Agnes Nalukwago okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Bwe tulabako ku alipoota gye twafunye we ziweredde saa 3 ez'okumakya, tulaba nti Gulu ye yasinze okufuna enkuba ennyingi nga yawezeza millimeters 36.6. Arua yawezeza milimita 1.8, so nga ate Lira yawezeza millimeters 2.8. Bwe tulabako ku mbeera y'obudde nga bwekedde mu ggwanga lyaffe, tulaba nti ebitundu ebyo eby'omu buvanjuba akasana kaasinga bwe kakubakubamu, olwo wasigadde obudde bubadde bwa kiddedde nga mwetobeseemu n'enkuba. Olweggulo tulaba nti ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi bibadde bya kiddedde nga mwetobeseemu n'enkuba ssaako n'okubwatuka okw'eggulu, era nga kino kiviiridde ku mukubo gw'enkuba ogusaasaanidde mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ekiviiriddeko enkuba eyo gye tufunye mu bitundu ebyo. Enkya tusuubira okutandika olunaku n'omusana okwaka nga bwe gukubakubamu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ng'ogyeko eyo mu buvanjuba ssaako ne mu bitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale tusuubira okufuna oluwandagirize. Olweggulo tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula ate ng'enaatonya mu bukiikakkono ssaako n'eyo mu buvanjuba tugisuubira n'okubeeramu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale tubisuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu, nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 27, ssaako ne mu nsozi ez'e Kabale era nayo ebbugumu tulisuubira okutuukira ddala ku Celsius 27. Wabula ate mu Kotido tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 30. Ebibuga ebya Ssemazinga Africa, ekibuga nga Lagos ne Addis Ababa, tubisuubira okufuna namutiko y'enkuba ng'alimu n'okubwatuka okw'eggulu. Wabula ate mu Bangui tusuubira okufuna oluwandagirize. Mu Luwanda tusuubira ekiddedde nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 28. Ewasigadde tusuubira omusana okwememula. Ebibuga ebirala mu nsi ebisinga obungi tubisuubira omusana okwememula. Wabula ate mu New Delhi tusuubira oluwandagirize nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 34. Eyo mu London tusuubira obudde okuba obw'ekiddedde nga n'ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 24. Ebyo bye tusobodde okufunirayo okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Kwagaliza wiikendi ennungi. Sigala nga yekumira ku Star TV emunyenye y'eggwanga. Sula bulungi, weeraba.